Webali okuba omulabi omulungi owa YouTube channel ya Dino Dental Kampala. Omulangizi nga bulijjo Robert Kironde from Dino Dental Kampala. Tata ne mama, togeza era todangayo kuguza machupa na manyongo nchidamu. Sebo ninyamu, togeza era todangamu kuguza machupa na manyongo. Wachi. Bulirote kechupa manyo okuruma. Oyasa elinya echi akagegege kawa kala akagegege buliro kateka kechupa eka abuluza obuka buta aniko kuingira mkajije jijako buta aniko kurwaza omusuwa wakajije jijako akajije jijako kata aniko okuruma katoina choka kozi. Tata ni mama, jukilanti, akajije jijako, buliro rekalwara ne kakulume chesusu, omusawo alina kajamu mosua, jiri mitualo, ngana. Alino kateka kaka kopo, jiri makatige mitualo atano, na akakandi. So, okuja njaba akajije jijako, akwa kuwaguza echupa, chiba chikuwe tangisa, okutani kila kumitualo chena, paka ku milioni ne mitwala na ekyo tekisobola kugulira to tekisobola kugeza opena wewale okukula rachi mu sente ezo togulamu opena kubanga omusawo tasobola kufaanana nga Katonda wo lwakutonda tasobola kuzzaawo kajije jijejo nga mukama wa Katonda so maliza nga magamba wewale okuguza amachupa amanyogo kubanga okujjanjaba akajije jijo akaguza amachupa kabeyi nnyo okozesa echupa eno gye nkozesezza tekitegeeza nti echupa zino zezimenya zokka amanyo ne echupa yonna ebeeramu ebyokunywa kasi togiguza amanyogo ejjagga so manzi Robert Kironde okomdino Dental Kampala.